but one thing that could make a really big difference to this appalling situation would be a change in regime and free and fair elections. He will have noted that the European Parliament concluded that the last elections were neither free nor fair and in fact were violent. And what more can we do to ensure there is this multi-party democracy? And will he find time to meet the outstanding new leader of the opposition, Joel Sessegnoni, who is a brave young politician who deserves our support? Palamenti y'eggwanga lya Bungereza yagenze maaso n'okubeera nga etuula ng'ensonga si ndala wabula we butali butebenkevu kw'oteeka okutyobola eddembe ly'abantu mu ggwanga Uganda. Kaakati nno ono nno omubaka yagenze maaso n'okubeera ng'ategeeza nti gavumenti ya Bungereza ekole kyonna ekigenda maaso n'okubeera nga kisoboka okuyimirira ne LOP Joel Ssennyonyi ono nno ng'amuyise okuba omuvubuka omuto omukujjukujju era omugezi ennyo mu ggwanga Uganda. Kakati nno bino nno bigenze okujja nga President Museveni akamala okuwandiika ebbaluwa ng'alagira minisita w'ensonga z'ebweru agende maaso n'okubeera nga wandiikira gavumenti ya Bungereza bannyonnyole ku ebyo ebyobugagga bya Anita Among ebyagenda maaso n'okubeera nga biteekebwako envumbo. Ow'omutima omunafu nkusaba wano scrolling kuba nkuleetedde ebyamabungereza eriko envumbo endala zeeyongedde ku banene mu ggwanga Uganda, ebirala byo bitiisa. Bobi Wine atadde akakagamba nno gakyali mabaga. Nkugambye naawe osaana obyerabireko video nno kyengenda ogenda maaso n'okubeera nga nkuwa nzisengese mu chronological order ogende maaso n'okubeera ng'oziraba n'obwegendereza mu ngeri yemu ngenda kozesa authorities ez'enjawulo nga nkuwa video eno wetunaavirawo jaba oginnyonnyose. Nkusaba video gimpereka like, sharinga, commentinga, subscribinga gwatannaba subscribinga wabula ya subscribinga edda nkwebaza bwebaza webale nnyo webalire ddala nga bweri enkola yaffe. Nkusaba video bambi soko gimpereka like. Sheikh Ashraf Dembe gwe tutambula naye musomi wa dduwa gama mukubireko ku simu esembe y'okuminemu ku screen gwalina ebizibu eby'enjawulo. Wano wennyini nzikiriza tusimbulire wano ku bigambo bya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu malenku we Palamenti ya Bungereza omuliro engeri gye gwanyooseemu. Emiryango gyaffe giba migule naye bw'okomawo ku mulundi guno okomawo nga mmemba owa bulijjo tokomawo na mayinja ge wagenda nago kubanga gamayinja oba wageeyambula. Bwemba nkuwadde example y'Abakatuliki bw'oba wagenda oli bishop okomawo ng'Omukatuliki owa bulijjo in fact oyongera n'okwatula tongera kusomesa ne katekisimu bupya. Waliwo ne baatayatuukiriza mannya baagambye nti baamulaze nga beekubye mu mutima baagala kudda. Omu ku bakulembeze bannaffe mubaka yevuddeko yali yaseerera nga yatagala naye yansisinkanye neyeetonda ensonga ze tumugamba ffe tuli open lwakuba ate bwe yazze okwogera gye muli yayogedde bira naye kyo tujja kirabona. Ayogedde kati nti mu NOPO teri kifo kitavuganyizibwako mu kibiina nga n'entebe mwatudde kweri. Nkiddamu ebifo byonna biri competitive nga nekya president kw'okitadde, so don't shy away from competing. Wesimbewo bakuwangule mu buntu bulamu oba owangule mu buntu bulamu. That is what we believe in. His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu kugemya kamudde ku ddoboozi eri abo ababaka abagenda maaso n'okubeera nga balyamu NOPO olukwe. Kaakati nno Palamenti ya Bungereza evuddeyo n'egenda maaso n'okubeera nga eyongera okubeera ng'essaakazito ku Uganda era nga bagamba bano bakugenda maaso n'okubeera nga badda emabega w'omugongo gwa Kyagulanyi kw'oteeka Joel Ssennyonyi n'ekibiina kya NOPO okubeera nga bajjako Ssekyemalira Museveni eyeefudde akayinja mu ngato. Abamanyi Abaganda baalugera nti sekita kitava ku ssengejjero oba olyawo kifuuka wankindo. Jjukira byali bigambo bya Museveni nti kwotapini mu ggaali eyingiramu na nnyondo efulumamu na wenkomye. Nzikiriza nkuwe ebigambo by'abasajja bakulu bano wabula nkusaba n'obwegendereza n'obwewombeefu bw'ekika ekyawaggulu. Vidiyo eno nkusaba soko gimpere like kuba nnyeko Derrick aliko byayogedde era ebyagenze maaso n'okubeera nga bisazaako amagye ewuwe. My Lords, will the Minister not agree that one thing that could make a really big difference to this appalling situation would be a change in regime and free and fair elections? He will have noted that the European Parliament concluded that the last elections were neither free nor fair and in fact were violent. And what more can we do to ensure there is this multi-party democracy? And will he find time to meet the outstanding new leader of the opposition, Joel Sessegnoni, who is a brave young politician who deserves our support?
I thank my noble friend. I would just say that we will work with any government of Uganda. They are important allies, they're members of the Commonwealth, they are doing important work elsewhere in Africa for peace and security. But it is only through having a good, friendly relationship with a country like that we can state how appalled we are at legislation such as this. And so, obviously, we want to promote free and fair elections at every stage, but the government of Uganda is the government of Uganda. They are doing great things in support of peace and security in Africa, and we support that. But this is an unacceptable regression of freedoms and personal rights. It's not only the voice of government that needs to be heard, it's the voice of civil society. And I've welcomed the government's contribution in the past to the Commonwealth Equality Network. But we can do more, making sure faith voices are heard, making sure trade union voices. What is his department doing, working with the international trade union movement, who have very good policies on this to influence people in those countries? So it's not just seen as a UK government action, but it's a civil society action that can be appalled at these laws. I think I can reassure the noble lord. I met with our High Commissioner to Uganda this week, and she gave me details of many of the projects we are doing with civil society, with organisation, and some of our overseas development assistance money goes, for example, funding grassroots efforts to shift attitudes on gender-based violence, and there are many other things that we are doing. And he's right that many faith-based organisations are key to this. One of the unfortunate drivers of this legislation has been promoted by an evangelical view of Christianity, and not one that many of us who would ascribe to Christian values being one of compassion and kindness, but seems to be one of quite the reverse. And I know that many faith-based organisations want to have nothing to do with that and want to try and correct that, and we will work with anybody who is seeking to support people affected by this legislation. Bungereza ng'eggwanga era eryatwalako Uganda ng'ensi yali wansi ow'obukulembeze bwabwe bagamba nti bakuyimirira mu mugongo gw'oyo Ssekinoomo anaavayo kubeera ng'alwanirira eddembe lya bannayuganda nga kw'oteeka n'okufuna obufuzi obw'amateeka nga wano nno bonna boogera ku nsonga y'okubeera nga at least Museveni avaako mu ngeri ey'amateeka okuli okubeera nga balonda okulonda okujjudde emirembe n'obutebenkevu n'obwenkanya. Kakati naawo tuliba tubatera mu buteezi ssaala oba oliawo Kyagulanyi Uganda empya gy'abasuubiza eba enaalabikako. Kakati nkusaba vidiyo eno sooka ogimpereka like tweyongereyo. Omubaka Nyeko Derrick nkugambye avudde mu mbeera n'awangagira na asikasuka ebisongovu eri abakuumaddembe abasazeeko amaka ge ewatabadde lukusa wadde. Olunaku lw'eggulo amagye gasazeeko ewaka ewange nga bali abantu nga 50. Nabadde nakava ewaka nga ngeze mu lukiiko olw'eggaba olwa komiti eyabadde ezze okukyalira abavubi. Nategeezeddwa nti amagye ne poliisi bisazeeko mu maka gange era biri kunoonya emmundu wamu n'ebyambalo byago. Mukyala wange yankubidde nga bamutadde ku lawudi ng'afukamidde mu kisenge we bamugambye okufukamira nga ŋŋamba nyanguweko mangu nzire ewaka. Kyannaku nnyo nti ebintu bino bye babadde banoonya tebaabisanze, naye tuyina information nti nga bwe baakola pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Arua we baamuteekako emmundu, singa bansanzeewo mwandiwulidde musango gwa mmundu, kubanga mukyala wange we yabadde abatwala mu kisenge ng'akkiriza kubanga kwabaddeko Osi station w'e Kabalagala, we yakkiriza okubatwala mu kisenge bayagadde okusigala mu lukuubo. We bayagadde okusigala mu lukuubo n'abagamba nti we tuba ffenna tetuyingira sigenda va mu lukuubo mugende mweka mu kisenge. Awo nno bakkiriza okugenda naye mu kisenge. We bagenze mu kisenge we babadde batangula ebintu n'abuuza lwaki ebintu ebimu babisuula tebabikebera bulungi.
omusirikale w'amagye kwe kumugamba afukamire. Omusirikale w'amagye we yamugambye okufukamira kyava nkubira essimu okuntegeeza biki ebigenda mu maaso. Baatutte engatto zange eza Django ne batwaliramu ne ovulo yange ya bbulaaka nga bagamba ya anti-terror unit ya poliisi. Naye olw'okuba nga bo baawukana n'omulembe, buli lwe balaba engatto ng'eriko ekisika ekiwanvu nga bo balowooza nti yaabwe. Naye tujjukiza gavumenti ya General Museveni nti ebyambalo bino oba ne uniform ze twambala ezaffe ez'ekibiina zaffe ezitwawula ku bantu abalala. Ekitwawula bereti yaffe eno gye twambadde ye ssimbo ake kabonero, era oyo yenna alowooza nti munnamagye asobola okwambala baleti yaffe ng'awoza yiye then bandisobodde okwambala ku yaffe awo nno ne twawula oba yaabwe. Ndi mu maka gange, poliisi weba enjagala ewandiike ebbaluwa ewandikire paliamenti esobole okugenda yonna gyekoze eki gyempise. Kati ebyo nno nga tubitadde ku mabbali okubanja Ssaabasajja Kabaka kweyongedde okugenda waggulu nga ne Bungereza era nayo yemu kweza ensonga zeetadde mu maaso nga bagamba at least baagala okumanya Kabaka wawaali n'obulamu bwabwe. Kakati nno n'abadde asinga okuvuma abantu okubeera nga babanja Kabaka ku luno avuddeyo n'agamba nti amazima ngazudde nti nno kituufu okuva edda nedda Obuganda bwabanja nga Ssaabasajja Kabaka bwe banga abuze ku maaso gaabwe nga tabalabako. Niger, we have not forgotten your role in the abduction of the Bugandan king, Rano Mutebi II. We demand his whereabouts and we demand his release. I just want to let you know that God and the angels are coming for you as well. Free our Kabaka. Twagala Kabaka wafe. We want our king back. Nange munansonyiwa negatse ku tiimu Kabaka alwa nange kati njagala kumulabako. Mwamiri muyaze nansomera ebitabo 15 enga Kabaka ne mu myaka ejjedda bamubanjanga abantu okumulabako. Abantu abakungu ne bamugamba tolabikayo. Kabaka nagande bantu bange nteeka okulabika kati nange njagala kulaba ku Kabaka. If you don't know Katikiro watu manyi Kabaka kiriwo gamba nti nange Saturday he's my boss yatambudde nze nga simanyi eti yagenze namukubira ngatto. We must get explanation. We must. What happened? Ate tuteeka okubimanya. Ate sikifuddeyo nze tebakyankubira bigambo nakirowooza content. Omanyi ne Bible egamba tulibalabira ku bikolwa byabwe oba oliawo kekadde ne Ssenkubuga okubeera ng'aswalako ate n'okulya ebigambo bye nga bwe yavaayo abyogera. Kakati nno nga tukyali awo naye ku okulya obuli bw'enguzi bweyongedde ogenda mu maaso n'okubeera nga bukwatira ddala waggulu. Kakati mbu PLU Muhoozi Project bafuddeyo bagamba bw'oba tebasobola kukolagana na Speaker Anita Among omuli w'enguzi bw'atira ye yakakizuula nti omuntu gwe bayina wali eri ku ntikko si muli wanguzi asula busuzi ntebe. Mu ngeri y'emu nno waliwo n'ebirala ebizuuse nga ne KCCA emu ku ebyo bitongole ebyagenda mu maaso n'okubeera nga byegabira obumbi bwa ssente nga babuyita akasiimo tebayinza okubeera nga bayita gratuity. Gye tusangidde nga ne URA yeegemulira akasiimo akataayisibwa Parliament omanyi obusiimo buleese ettabu mu Uganda buli mu Parliament buli mu kindoza buli kitongole kati baleme kubasasulanga misaala balinde busiimo nga ne URA yesasula akasiimo ka biliyoni 11 mu mwaka guno nti bakola bulungi nnyo naye nga akasiimo ako Parliament teyakayisa. Ebiri mu Uganda bikaabya ennaku nga basuubuzi bakaaba musolo nga buli munnayuganda akaaba mu ddwaliro butabaayo ddagala makubo kubeera mabi babeeyongeza akasimbi bagenda mu maaso nakubeera nga bakeewa ate ffe abawi b'omusolo nga tukaaba. Munzikirize mbasiibulire wano ayi Ssaabasajja Kabaka Guludde ne Wangaala atakuumira mpeera akutukuumire ate maama Nnaabagereka Sylvia Najje ndaagerekera Obuganda mbeere bulungi banywanyi bazzukulu bannambi n'ekintu Mukama abankuumire oyo atakuumira mpeera tusinkane ate mu vidiyo eddako wabula high level 2 travel agency abo nabo we bali okubeera nga tutambula ffenna
bakubireko ku simu zizaawo mu kabokisi bajja kukwasaganya. Nawe yagala olanga naffe simu weri awo mu kala ya blue tekubireko tulange fenna. Mwebale kungoberera ate tusinkane mu video yaffe enagenda mu maaso n'okubeera nga eddako.